wa Buganda Kato Kintu yazaalibwa ne munne Lukidi Sseŋŋoma Waswa Mpuuga. Bano baazaalibwa Kabaka Mukama ne nnyaabwe Ndabiddaawo Nakku muwala wa Walusimbi ow'Effumbe. Ku lusozi Lwadda Kabaka Kintu kwe yakuba olubiri lwe olukulu, era okulukubaako yasooka kuzuula nti ekifo kino kirungi nnyo bwe yali ayigga ensolo okuva mu lubiri lwe olw'Ekanyanya mu Kyaddondo. Mu lubiri olw'Ekanyanya Kabaka Kintu mwe yawasiza mukyala we Nnambi Nantuttululu, muwala w'abakazi Lwendo Kawooya Ssemmandwa ow'Engeri y'Ebumpenje. Era bano baazaala abaana 5, Ssebuganda nga ye Kiweewa, Mulanga, Kyonnabakka, Wenyi n'Omumbejja Nakalembe nga ye Nassolo. Kiweewa ye mulangira wa Kabaka asooka ate Nassolo ye Mumbejja wa Kabaka omukulu. Ku baana bonna aba Kabaka Kintu ne mukazi we Nnambi Nantuttululu, Ssebuganda oluvannyuma yaweebwa n'erinnya erya Namuguzi olw'okuba omusuubuzi kungwa era y'ensibuko y'ekika ky'empologoma. N'amugamba nti ku bukulu buli bwe nakuwedda nkugaseeko ne buno, gw'ojja okkulira ekika kyange kino eky'empologoma. Nze nga bwe ndi Kabaka siyinza kukulira kika kimu ate nga n'ebika byonna ebya Buganda by'Abaganda nze mbikulira. Awo nno gw'ojja okkulira ekika kyange kino. Wetuva ennyama bw'emala okuliibwa Kabaka yalangirira nti omwana n'omuzzukulu omuziro gwaffe mpologoma. Bw'atyo tutandika okweddira empologoma. Omulangira Ssebuganda yazaalibwa mu kifo Kasese Ettula wano mu Kyaddondo awaayitibwanga Buganda. Nnyina Nnambi yamuzaalira mu kkubo bwe yali agenze okutyaba enku, era Kintu bwe yali ava okuyigga yasanga akubyewo eddenzi. Kabaka Kintu yatuuma omwana ono Ssebuganda olw'okuba yazaalibwa ku Mutala Buganda era nga ye mwana w'omubereberye mu nsi Muwawa, oluvannyuma yafuuka Buganda. Ssebuganda bwe yakulamu yatandika n'okuzannya ng'adduka ate nga bw'agwa era nga bw'asituka ate nga bw'agwa. Olwo ne batandika okugereesa nti owa omutaakulambiro. Erinnya Kasese kwe kulidibya, ekifo kino ne kikazibwako erinnya erya Kulambiro. Kabaka Kintu yawa mutabani we omulangira Ssebuganda omutala Kulambiro kwe yazaalibwa, era n'essaawa ya lunaku olwaleero bwe butaka bwa mutabani we Ssembiro Ssembwa. Kabaka Kintu era yawa Ssebuganda omutala Bunnamwaya olw'ekitiibwa kya Kiweewa era n'amuzibirako ennyumba gye yatuuma Nkubuuze Gaawa ng'eriko emizigo 9. Mu Nkubuuze Gaawa abato mwe baakuliranga nga balabirirwa kojjaabwe Kasimu Ngugu. Olwali olwo nga Kabaka Kato Kintu ali mu lubiri lwe ku lusozi Lwadda, empologoma ne zikaabira ku lusozi Kasalirwe ekiro, abantu nga basula ku tebuuke, era nga ne Kabaka yennyini mwennyamivu olw'ebisolo ebisula bitugomya abantu be. Kabaka bwe yanoonya amagezi kwe kutumya mutabani we Ssebuganda yali omuzizi w'ensolo kungwa agenda aziga ensolo ezo ziyiggibwe. Olwo Ssebuganda Bunnamwaya yali avuddeyo ng'ali ku Kulambiro gye yasooka okumuwa. Yali akuze n'okukula nga n'okuwasa awasizza omuzaana Nampiima. Ono yali muwala wa Kibaala ow'Empeewo Ekkungu mu Kyaddondo. Naye Kulambiro nga bw'owulira omanyi Kintu yakubanga ebibuga bingi. Naye Ssebuganda bwe yali atandika okwetengera ng'atambulatambula mu bwati, n'agatambula nga bw'agwa n'atambula nga bw'agwa nti oyo omusajja akulambiro ye Kulambiro. Nituwangulayo bwe bagenda okudda ab'ennaaka ab'endingiri ne bazireega. Namuguzi akaabira Kasagga, namuguzi omwana we Lwadda, namuguzi naga nti namuguzi akaabira Kasagga nti ave kunajjiko entamiivu gyazitwalibwa Kasagga. Olwo tufuna Kasagga, namuguzi afuna embuga ye ey'okubiri. Omulangira Ssebuganda bwe yali agenda e Lwadda yali ayitiddwa Kabaka Kintu yayitira mu lubiri lwa kitaawe Kanyanya, n'akimayo nnyina Nnambi Nantuttululu yali olubuto olukulu mu kiseera ekyo, era ne boolekera e Lwadda. Mukulu bwe yazaalira kuno Ssebuganda kyava amulagira aziyigge. Sajja wattu n'esi yabandaala ng'akwata muggo gwe ng'agenda ku ttale kuyigga mpologoma n'abayizzi banne. Bagamba nno abamu nti ne Kabaka Kintu yennyini omuyiggo guno yagwenyigiramu, naye bya Kabaka tegwegalagirwa nnyo. Ng'atuuse ku Lwadda ogw'okuziga yagutandikirawo, era omuyiggo ne gukeerwa bukeerwa nga ne Magulu Nnyondo talutumidde mwana. Ebisolo bwe byasaggulwa, empologoma ensajja ye yasooka okufubutuka. Amangu n'embirongo obwange boolekeza Ssebuganda naye n'atagibandaaza, n'agikuba omuggo gumu. N'empologoma enkazi we yavaayo, nayo Ssebuganda n'agikuba omuggo gwe gumu n'agitta. Omuyiggo gwayindira ku Mutala Nasse, empologoma kwe zattirwa
ne zitwalibwa ku mutala kakusuubulwa okubaagibwa. Emitala gyombi giriraanye Kasalirwe era giri Kinnya na Mpindi ne Lwadda. Naye nno kale ku kizigo tebaalwa nga bafubutula ensolo eyasooka. Ensolo eyasooka yali nsajja nejja ng'emazeeko ebikudde ekikuzi kyayo. Ono ye Ssebuganda kye yakola tiyalina ffumu oba yalirina naye yasalawo okukozesa muggo. Yagikuba omuggo ogwo negwa wali nga nkalu. Bali tebanna kugijjawo kugibaaga nga n'enkazi naye efubutuse. Yajja buteesagga era nayo n'agikuba omuggo ogwo gwe gumu nayo negwa wali nga nkalu. Dakaawo bayitawo nasse, kyekwava ekigambo nasse. Kati ate bwe baziwalula amazo zitta ne bazitwala eka kusubula era bwe gye basuulira amaliba. Kati ennyama eno Kabaka Kintu ng'alagira Ssebuganda okubaaga amaliba g'empologoma ebbiri era galongoosebwe bulungi. Kabaka Kintu bwe yava okuyigga yasanga mukazi we akubyewo ezzadde ly'abaana babiri, Waswa ne Kato. Era wano Kabaka Kintu yafunira erinnya erya Ssaalongo, kyokka ekyokusaalirwa Waswa ng'abuuse. Kabaka Kintu yanyolwa nnyo ate nga mu kiseera kye kimu yali talina kitaawe kumala mikolo gy'abalongo. Mu kukubagana empawa abataka baasala amagezi Kabaka Kintu okufuula mutabani we omukulu kitaawe nga bwe yali empisa y'ensi asobole okumukolako emikolo egy'okumala abalongo. Ku mukolo nga amala era Ssebuganda yafuuka jjajjaawe kuba kwe yamenyera olukanda nga kitaawe yamulekayo taliiwo. Kati ku mutabani we ate kwe yamenyera olukanda naye Ssebuganda namuguzi kugamba okumala abalongo abadde kitaawo abadde omwana we n'afuuka kitaawo. Kabaka Kintu ng'amatidde yatuma mukoddomi we Kawuuzumo ono nga yali amuwadde ogw'obumba wa mu lubiri agende ku ttale ategeeze omulangira Ssebuganda nti nnyina azadde abalongo. Wabula yamukuutira nti bw'ava ku ttale tajja mu lubiri agende bugenze ewuwe. Yamutuma amuleetere ne ku nnyama ey'okulya wamu n'omuggo ogwa Ssempologoma. Kawuuzumo nga bwe yalagirwa kitaawe olwatuusa amawulire nga Ssebuganda atema nnyama kugenda mu lubiri ng'akwata muggo ng'aguwaayo. Kawuuzumo bwe yatuusa omuggo yasanga Ssaabasajja ali mu lukiiko era n'agumuwa. Ssaabasajja olwakwata omuggo n'aguwummuza wansi ate n'addamu n'agukwata. Yakola bw'ati emirundi egiwerako kyaddaaki n'aguwummuliza ddala ng'agamba, wamma guno si muggo, luwagga. Ng'amaze okugutuuma luwagga yaguwummuza wansi mu kigango era awo we gwasula. Enkeera abantu baagenda okutuuka awawummuziddwa luwagga nga teguliiwo nga gwafuuse ejjinja, n'entebe Kabaka Kintu kwe yatuulanga okukeera enkya nga naye efuuse ejjinja. Amayinja gano ne guno gujjwa kwe gali ku lusozi Lwadda. Ejjinja eryo mu kusooka teryali jjinja, gwali muggo. Ssebuganda ono nga bagamba omuntu okunnyonnyola okuwoza olutabaalo. Bwe yajja okunnyonnyola kitaawe engeri gye basseemu empologoma n'amunnyonnyola nti nakubye enkube na muggo era omuggo gwe nagikubizza bwe guno. Kabaka bwe yagukwatamu n'agussa wansi, n'agukwatamu n'aguzza wansi n'aga nti yi banne guno si muggo buggo luwaga. Okuva olwo omuggo ogwo ne guyitibwa luwaga. Naye ate ekyewuunyisa ogwali omuggo bwagenda okukeera enkya nga lifuuse ejjinja era lyetulabako kati ku lusozi Lwadda. Omulangira Ssebuganda bw'amala okubaaga ennyama ng'akwata liddawo we kutandika kwejaga era n'okulongoosa amaliba ge nga bwe yalagirwa. Mu kiro ekyo ab'omu lukiiko n'omulangira Ssebuganda lwe baalya ku nnyama y'omuyiggo gwabwe naye olwagituusa mu lubuto ne bafuukira ekizibu yabasesemya ne baddukanya ne balumya enjoka gwe wama n'egwe yabali n'ekamala. Enkeera Kabaka yakeera kutuma mumbo wa Kawuuzumo ategeeze Ssebuganda kyennyama gye baalidde kiyabakoze kiyitirivu era amutegeeze nti omuggo n'entebe byafuuse mayinja. Mu ngeri y'emu ne Ssebuganda yali akedde kutuma mubaka ewa kitaawe okumutegeeza nti ennyama kiyabakoze kyabadde kiyitirivu era omumbo wa n'omubaka wa Ssebuganda bayisiŋŋanyiza mu kkubo nga bonna amawulire ge batwala ge gamu. Omumbo waabwe yategeera nti ne wa Ssebuganda ennyama yabayisizza mu ngeri emu nga ne mu lubiri bwe gwabadde teyeebuuza era teyaddamu kubuuza. Yakwata bukwasi ennyama yali esigaddewo n'emisiro egyali ku kyoto n'akuuna nagyo. Wuuyo mu lubiri agigasse ku giri yali alasseewo obutalekaawo wadde n'akanyama n'akamu
yonna n'agimegguza mu mugga Nakiduduma ne yeeviirayo. Kabaka bw'alaba ennyama tiyakola abantu be mu lubiri n'awulira n'ekyali ewa mutabani we Ssebuganda. Ye n'abantu be kwe kwerayirira nti nze n'abantu bange tetukyaddayo kukomba ku nnyama ya mpologoma. Ennyama eyo ne bagifumba ne bagirya. Abeena ab'omu lubiri baagirya, n'abeeri ewa Ssebuganda nabo ne bagirya. Naye kyabakola ekiro ekyo Ntungogobe yabajjusa emisinde mugimanyi, ne babuuza embuga, embuto ne zibaduduma, buli kimu ky'oyinza okulowoozaako ennyama eri nebagoya. Naye bayali nsava nnyo oba bamwerabe ku nnyama y'endiga oba omukira gw'endiga bagana amasavu g'empologoma zikabeera kyamukisavu bingi sigalabangako naye bagitenda nti ebansava. Kaakati musavu omwo ndowooza mwe yabakolera ebikolobero ebyo. Obudde bwali tebulina na kukya, kabaka kwe kutuma ababaka be bagende babuulire mutabani we ennyama gye baweereza kye yabakoze. Ababaka bayisiŋŋanyiza mu kkubo nga n'Abassebuganda nabo bambuka olusozi okubuulira kitaawe kabaka ennyama kye yabakoze. Ogenda okukakkana ng'ennyama n'ey'empologoma tebagivumiridde. Kabaka tagenda okulagira ate kabaka kyayogera tekiddwamu. Ng'ayima ku lusozi kuno ng'alangirira nti okusinziira ku nnyama y'empologoma kye yankoze n'abaana bange n'abaziku, okuva olwaleero empologoma gwe muziro gwange. Omulangira Ssebuganda afuuka nakazadde wa Buganda era afuna n'ebitiibwa ebirala. Nga wayiseewo ebbanga kabaka Kintu n'atumya Ssebuganda alege engoma 2 ateme n'eminyolo 4. Ssebuganda naye kwe kulagira mutabani we Muyunga Mululu Kasumba akola ebintu ebimutumiddwa kabaka. Kasumba teyalwanga akkirira mu mugga Magoma ng'atema muti gwa miruga ng'annyika endeereza amaliba, era mu mugga gwe gumu ogwo mwe yaleegera engoma n'eminyolo 4 nagyo ng'agitema. Kabaka Kintu bwe yamanya nti engoma ziwedde okuleega n'atumya abaana be bali abaali ne kojjaawe mu lubiri e Bunnamwaya bajje bamala ebigambo by'abalongo. Era ku abo abajja kwaliko Mulanga, Wenyi ne Chwannabakka. Ye Nakalembe Nassolo yali yavaayo dda ng'abeera mu lubiri erwadda. Mu lubiri lwe Rwadda bamalayo ennaku ntono ne basitula ate okutwala olukanda ewa Ssebuganda, era kabaka yagenda n'abantu bangi nnyo omwali n'abakungu be: Kisoro Ssebyato, Walusimbi, Kibaale, Kasoma n'abalala. Ku lugendo luno baaluliko. Okutuuka ewa Ssebuganda baasanga yeetegese bulungi nnyo nga n'abantu bangi ddala we bali. Kabaka olwatuuka ewa Ssebuganda n'ayimirira mu ddiiro lye. Kitaawe wa kabaka Kintu Kato Ssaalongo n'addira olubugo n'alumwambaza mu bulago nga bw'amugamba nti, "Ssebo gwe kitange, ndeesa abalongo tubamale." N'ayongerako na bino nti, "Kati gwe kitange, era ne bakabaka bonna abalinzirira onaababuulizanga wamu n'okweyanja ng'oyimiridde. Tolisimbwako ffumu, era ewuwo teebenga bizindo na biwendo. Buli kabaka aliddawo gwe jjajjaawe. Ng'ofudde tojjanga kusula nga tolina musika, kubanga kabaka tabula kitaawe. Abalangira bonna onaabanjulanga mu maaso g'abaana b'abakabaka. Era nga bwe twali ennyama y'empologoma ffenna n'etulwaza, gwe muziro gwange. Nga nze bwe nfuuse omwana wo, gwe bw'obeera omukulu w'omuziro gwange n'abaana bange n'abazzukulu bange bonna, nga bwe ngassa ebika, nange mu mpologoma mwe naasinziiranga okufuga obwa Ssaabataka." Kuba Ssebuganda yali yafuna dda obukulu obulala. Yali yafuna obukulu obw'okubeera kitaawe wa kabaka, era yali yamuwadde obukulu obw'okubeera jjajjaawe kubanga yamusumika obwa kabaka. N'amugamba nti ku bukulu buli bwe nakuwedda nkugasseeko ne buno, gw'ojja okkulira ekika kyange kino eky'empologoma. Nze nga bwe ndi kabaka siyinza kukulira kika kimu ate nga n'ebika byonna ebya Buganda by'Abaganda nze mbikulira. Awo nno gw'ojja okkulira ekika kyange kino. Awo kabaka Kintu n'asaba engoma 2 ezaaleegewa mutabani we Ssebuganda wamu n'eminyolo gyako. Ssebuganda n'abikwata mu ngalo ng'amaze okukuba ku ngoma ezo. Era kabaka Kintu olwamala okukubako n'azikwasa basajja be abaazituzza ne bakamala bukamazi. Ebikujjuko bino byatwala emyaka 2 mirambirira n'ennaku 18 bweddu. Kabaka bwe yalaba ng'abantu be basanyusa okuzaama, kwe kuli ate muli ekinyegenyege, n'agamba nti wamma ddala guno mujaguzo, era awo erinnya mujaguzo bwe lyasibuka. Ab'empologoma ne muva Kireega alega engoma z'Obwakabaka enkulu.
emirimu gye tukola omulimu omukulu okusooka fe tuleega mujaguzo twagitandika ku Ssekabaka Kintu. Ssekabaka Kintu yalonda Ssebuganda Ssekabaka Kintu yagambye njagala muleegese engoma ezinaavuga ku mukolo gwange. Ssebuganda n'alonda muzzukulu we Mululu agire ki aleege engoma n'aleega engoma. Kabaka bw'amala omukolo gw'abalongo nga ne mutabani we Ssebuganda afuuse kitaawe oba Senkuzaale Nkuzaale n'alangirira mu maaso g'abantu bonna nti kitange ono njagala mmulekera olubiri lwange luno olw'erwadda akuba obutaka bwe wano mulekedde ne Kasalirwe ne Katalemwa Nasse ne Kaakusuubula n'amwongerako n'obubaka nti kitange ono bakabaka bonna aw'okubazimbira y'anaasookanga okutemawo enkumbi n'alyoka amussaako Mwanje Owengo amukuumenga ng'akola emikolo egyo gyonna. Kabaka Kintu olwamala okugabira kitaawe Ssebuganda ebintu n'okumuwa obuvunaanyizibwa mu lubiri lw'erwadda n'avaawo n'agenda akuba olubiri olulala e Bukesa mu Butambala, era awo Ssebuganda bwe yasooka okutema evvuunika okuzimba olubiri lwa Kabaka. Omumba wa Kawuuzuumo Kabaka Kintu n'amuleka ku lwadda atwalenga obubaka bwa kitaawe. Bw'amala okulangirira ekyo eky'okweddira empologoma n'obukulu bw'ekika ky'empologoma okubuwa mutabani we Ssebuganda n'alyoka agattako ne kino n'agamba nti olubiri luno olw'erwadda ŋŋenda okuluvaamu, ŋŋenda okuba olubiri lwange olulala era lukuba Bukesa mu Butambala. Olwo Kawuuzuumo yali aweereddwa n'ekyalo Lubatu okuliraana mu kiti akumenga n'ebifo eby'obuwangwa ng'ejjinja Kimala Empaka eryasalanga empaka ku Mulangiro oba omumbejja gwe babuusabuusa. Yaweebwa n'omulimu gw'okukuuma ennyumba y'omusambwa lwadda. Omulangira bw'aba atabuse nnyo mu nsi lijja ne lisiigibwa omuzigo eri nakkakkana n'akomawo kiwanuuzibwa nti ago maka ge. Olubiri luno ndukuwadde ggwe omukulu w'ekika ky'empologoma bubeere obutaka bwammwe era okuva olwo lwadda bwe butaka bw'ekika ky'empologoma. Kabaka yamukuutira era ne bakabaka bano nga be baana be abaliddawo babirabirirenga nga bw'abadde akola. Okuviira ddala ku olwo lwadda ne buba obutaka bwa Ssebuganda kitaawe bwe yawa okukulira omuziro ogugwe n'abaana be n'abazzukulu ogwaba empologoma. Okusinziira ku byafaayo obukulembeze mu kika ky'empologoma okwawukanako ku bika ebirala obukulembeze bwa Nsikirano gamba Ssebuganda Namuguzi yakulira ekika ky'empologoma. Olwo Katikkiro we n'abeera ow'essiga Kasumba era nga yekireega. Olwo ne kuddako ab'amasiga bo n'obukulembeze obulala. Empologoma mwe muva Kireega alega engoma ne mujaguzo enkulu. Empologoma bwe bakomaga embugo za Kabaka n'abambejja. Ab'amasiga bali mu Nsikirano tebalondebwa bonna. Ssebuganda Namuguzi mwana muzaale wa Ssegamwenge. Katikkiro we ye Mululu Kasumba Kireege Kasalirwe ye Katikkiro mu Nsikirano. Amasiga gonna agava mu Ssebuganda Namuguzi tegalonderwa bulonderwa wabula ba Nsikirano. Emirimu gye tukola omulimu omukulu okusooka fe tuleega mujaguzo twagitandika ku Ssekabaka Kintu. Ssekabaka Kintu yalonda Ssebuganda Ssekabaka Kintu yagambye njagala muleegese engoma ezinaavuga ku mukolo gwange. Ssebuganda n'alonda muzzukulu we Mululu agire ki aleege engoma n'aleega engoma ezaavuga obulungi ku mukolo nga amala. Era Ssebuganda yafuuka jjajjaawe kubaako yamenyera olukanda nga kitaawe yamulekayo taliiwo. Kati ku mutabani we ate kwe yamenyera olukanda ne Ssebuganda Namuguzi kugamba okumala abalongo abadde kitaawe abadde omwana we n'afuuka kitaawe. Amasiga mu kika ky'empologoma ge gano Tebwakedde, Nyalwa, Kiyuuka, Kimaka, Masengere, Lumeeme, Luguma, Kabengwa, Lubanjwa, Sagala, Lubyayi, Kawemula, Mubbi Walutta, Kirubaale, Kannajje, Ssegamwenge, Kyalongo, Katajjwa, Makaayi, Wassago, Kasendwa, Kukumba, Lule, Kasumba, Mpuuta Kakadde,
Golooba, Gonjagabwe, Ssembiro ne Kiroomu. Omulimu omukulu ogwabeddira empologoma kuleega mujaguzo. Emirimu emirala mulimu okutema evvuunike kabaka wanaakuba olubiri lwe, okwawula mu balangira omulangira n'afuuka kabaka, okuwa kabaka omumbejja n'amubeesabeesa mu lubiri n'ebirala. Omulimu omukulu ddala nno ate nga guli ku Ssebuganda Namuguzi yatema evvuunike Ssaabasajja Kabaka wagenda okupima olubiri lwe. Lwaki ab'empologoma ate balangira? Bajjajja bagereesa nti embwa ezaalambwa mutabani wa kabaka Kintu omukulu yavaamu ab'empologoma, era kino kinnyonnyola lwaki ab'empologoma ate balangira. Jja n'okusinga abalangira baava mu ffe. Ssekabaka Kintu yazaala Ssebuganda Namuguzi omwana w'omukulu nga muzaala Munnambi Nantutululu muzzukulu wa okazi Lwendo Ssemmandu Ebumpenje. Ne kabaka bw'azaala omwana abeera mulangira, tayinza kubeera mukopi, era omukopi talina wasinziira kuzaala mulangira oba mumbejja. Kale nno olw'okuba nti kabaka yazaala Ssebuganda, ate Ssebuganda ye mukulu w'ekika ky'empologoma, omwana kabaka gwe yazaala kabaka Kintu ye Ssebuganda, oyo si mulangira. Omulangira azaala omukopi, ate oli yalangirira nti abaana bange n'abazzukulu bange. Ssebuganda bw'azaala abaana ab'obulenzi bonna balangira, ab'obuwala bonna bambejja. Ssekabaka Kintu yazaala Ssebuganda Namuguzi omwana w'omukulu nga muzaala Munnambi Nantutululu muzzukulu wa okazi Lwendo Ssemmandu Ebumpenje. Ku lusozi lwadda kuliko ebifo by'ebyafaayo bingi ddala, era nga kuno kuliko entebe awatikkirwa Ssebuganda. Era wano Katikkiro oyo amuwera obuyinza kwasiza omugumu genda olamula ekika ky'empologoma. Ku lwadde era kuliko ekyoto ekigatta ebika byonna, era kiwanuuzibwa nti Ssekabaka Kintu yakikumanga okugattirako ebika byonna. Kino kyekyoto ky'ebika bya Buganda byonna. Olusozi luno engeri gye lukuŋŋaanya ebika byonna buli kika kyabanga n'embuga kuno ku lusozi, era tuteekateeka okuzizzaawo. Ekyoto kino nakyo kijja kuddamu okuba nga tekikyaddayo kuzikira. Tukyatandisa okukikuma buli mwezi olw'ebbula ly'ebikozesebwa oba ery'enku, naye ng'embuga zimaze okudda buli kika kijja kuba n'omulimu gwakyo. Tuzzeewo abasiige baakyo mu lubiri okusobola okuleetanga enku, bazikuŋŋaanyiza mu mbuga zaabwe. Oluwalo olwo bwe lutuuka oleeta buleesi nkuuzo n'okola ki? N'ogattako. Enkya ekika ekirala tugambe ow'engonge bw'ateekako leero, ow'akasimba enkya, ow'engo, ow'enjaza, ow'ente, ow'enkima, bwe batyo nga tekizikira kyo kiba kyaka buli kaseera. Tujja ne tunaabakubu. Kuno era kwe kuli oluzzi olwogerwako nti lulimu eddagala eriyengebwa ebinyonyi olumanyiddwa ng'oluzzi lwa Nambi, era ng'abantu bangi beeyambisa amazzi gano okwefunira emikisa ssaako n'okujjanjaba endwadde ezitali zimu.